Saza mtia awalabi ya wala njia wa BBS Telefina. Tuba niliza nyo atene. Tuba kulisa yo mweekend. Mukulikeyo, mukulikireyo dala. Programu rutindo nzepeni natume. Ngatulineba nafe wa KHM International. Banonga wakufuni le milimu wawiru wa Uganda. Butu tunulida Dubai, Saudi Arabia. Milimu eyo yonamo Gulf. Bano boka boka boina ukwesiga. Gwe avae nankulabi ya basangi wa wakubali ntuma road. Kuchukube chisoke chikidida. Gwe ave mengo. Ekikubo ekibeera ekyokubiri wokiririra balina ekikomera ogenda sanga ko KHM International ekikulaga nti byonna bye bakola babyekakasa ate era bw'ofuna obuzibu omanyi ew'okubasanga. Ndina omwami Mr. George Wakaima, nsanyusa okulaba. Nsanyusa nnyo nange okubeerako wano nate n'omukyalo ono nantume buterevu nze George Nkaivu nga wanyonyodde Wakaima, ndi mwogezi wa kitongole kino KHM International Consultants. KHM company katonda jia tuwa company ya vayo okusulira mu Uganda omwoyo nga nakiyombe kedde ya kufumbira embaara era mulimu guno gwe tukola si gwa kusubula mayumba ba mamotoka omulimu gwaffe gwa kuyambako mu Uganda kugenda mitala wa mayanja kukolerayo tulina bana Uganda bangi ntera okukyogerako bakira okunoonya emirimu ne gibula nga bwe tuyina bannaffe eri mu kyondo kya Buwarabu abakeera buli lunaku okunoonya abakozi abakozi ne babula. So eri waliyo emirimu mingi gyetaaga bagikola, wano waliwo abantu bangi abeetaaga okugenda okukola emirimu egyo. Waliwo bannaffe abamu abalowooza nti omuntu abaziza omusango okuvaako mu Uganda ogenda okukolerako eri era ne batandika n'okukinenyeza gavumenti. Naye ne beerabira nti ni wano wennyini waliwo Abamerika abakolerawo, waliwo Abayindi abakolerawo, waliwo Abapakistani, Abangereza abakolera wano Uganda. Nga bava ewaabwe eri, ng'oboolyawo si bamativu n'embeera y'eri nga bakolera mu Uganda. So lwaki ye Munnayuganda baba musalira omusango okuvaako mu Uganda ogenda okukolerako yonna gy'abayagadde ogenda okukolera? Ate bino nno tebitandise kati, abasoma ku byafaayo baba batubuzanga ekibuuzo, why did the Bantu migrate from their homeland? Kitegeeza babi atandika emyaka 12 emabega nti omuntu wabasi mumativu ne waali asobola okuseesetukawo ko n'agenda. Era nga bantera okukyogera nti tetutwala buli omu waliwo bannaffe abamu nga bo bamativu n'eggwanga lino ng'era bwabigattagatta ebibalo biyunga bulungi. Bantu bangi aganze wansiva. Sivaawo. Era nga omu ku bo yenze. So yensonga lwaki atenze njagala okuyambako kwabo abatali bamativu oboolyawo bagende eri bakolereyoko. Kubanga tushirabyeko uli agenda nako le emyaka 2 esatu ena nabako kyajeeyo oluvannyuma ate nakomawo wano okulamu ne butambula. KHM International tosobola genda ku airport mirundi gisukka esatu lero buli lunaku ku airport like let me say in a week naba KHM luli we twali wano twaina emirimu egy'enjawulo gye twali twogerako olunaku olwaleero tulinawo kaki mwami Wakaima lero mukisa. Wow. Naddala kuba naffe abatalina ssente. Okay. Era njagala nnyo abali ku Telefina kati batuwulirize bulungi. Leero mukisa naddala kuba naffe abatalina ssente. Naye omukisa era gubadde ku balenzi. Okay. Bulijjo bagamba abawala bemuyambako. Leero omukisa gwazze waliwo bannaffe be tukola nabo bali kata. Kampani eno eri international eri based in the UK naye eina branches mu Gulf wao Saudi, Qatar, Abu Dhabi. Ndiro specifically zize ku Qatar. Okay. Gwe wenango oli mulenzi ng'osobola okukola emirimu ku kisaawe eja loading. Peni abateekayo suitcases. Ndoza wali olinyako ku nyonyi, omuntu olinya ku nyonyi. Omugugu gwo oguleka ku conveyor belt yao. Yes. Ne gugenda. Toda mugula bako mpaka atengo otuse jolaga nga ne nyonyo jivuddemu era ku conveyor belt. Yes. Katwina bannaffe bano abayambako ku migugu ejo kujitika kujitikula era obugugu obwo obutono obujja mu buzito bw'omuntu bagamba kati ku Emirates byamune migugu ebiri oba esatu kira biri musatu kira biri musatu ngoswano kasituzo omukono gumu kakati ba loaders abo abagenda okutika n'okukikula emigugu ku kisaawe nga bagenda kukolera ku bisaawe ebyennyonyi kata mwe betweta agolwa leero. Wow. Nga client leero agenda kubasasulira visa ne ticket. Bobanga oyina kuogenda okuteeka mukagenda kuba katono nnyo. That is wekabanga wekali. So nja kusaba bobanga obadde oyina ekirowoozo ekigenda ebweru ng'oyagala ogenda okukola naye nga akasente kabadde katono tono obanga n'okubeerawo toyinawo kasente
naye passport wabanga ogirina akatabo nga n'oluzungu osobola okulwogeramu kubanga era omukisa gujja ne guberako obukwakulizo oluzungu olina okubanga osobola okulwogeramu ng'osobola owuliziganya amawanga gano agagalufu awo naddala Qatar ne Saudi Arabia gabadde tegana bakudda ku international service nga gasitikinga nnyo mu Luwalabu era nga ne bwotuka ku airport abasinga obungi boogera Luwalabu nga siwe kiri Dubai te Dubai luzungu kakati nabo bali mu kukyusa luli wadde bakozesa aba Pakistani abatamanyi bulungi luzungu naye nga basobola okwogera mu Luwalabu buterevu kati batandise okunoonya abantu abamanyi okwogera luzungu ate nga Africa zezimu ku continent zezisinga okwogera Lungereza so kakati mukaseera kano ne babanga bali mu kutuyita abaddugavu ogendo tandiko okulya mu facilities ezo nga bwenze ogedde so obo inawo oluzungulo lwa senior 4 senior 5 senior 6 ng'osobola okukola omulimu ogwo osobola okukolera milioni emu emitwalo asatu milioni emu emitwalo asatu eno bagikuwa buli mwezi okumala emyaka ebiri nga bamaze okusuza okutambuza okujjanjaba n'okuliisa buli lunaku baasi ekukima woosula n'ekutwala gy'okolera ku airport obudde ebuggwako bw'essaawa omunaana baasi n'ekukomyawo gy'osula also we are doing 8-hour shifts yes okay. Mpozi bw'obeera nga ofunye kye bayita overtime ate overtime kitegeeza nti ogenda funa sente ezisukka mu kamu asatu basasulira essaawa zonna z'obwoyongedde ezili extra yes. Kakati wano wetuli tuli ku contracts eziri real era nga byennyonnyola wano biri mu contracts zino zendi mu kunnyonnyola banaffe keeke mu mugimanyi ebbanga lye tukoledde panvu ng'oggyeko banaffe abeewuusa obwewuusa ne babeera eyo nga bye twogerako byefula abatabitegeera munaffe gw'alina ekirowoozo ekigenda ebweru jangu tukutwale nagamba bye twajja kukulembeza social transformation obulamu bwo bwe bukyuka n'owaffe beera bukozeeki bukyuse kuba kitusigaza mu business so bw'oba osobola okukola enamba z'essimu zibaddeko ku screen yawo nga zitambula gw'atamanyika ekyemu weeri ku b'essimu gw'amanyika ekyemu weeri ng'osobola n'ogenda kati ku Google Map n'okebera kirirayo kati nkusangeyo naddala ku mukisa guno gwenjogerako mwami George tutunulidde myaka emeka kuba luli eri wali specific nti njagala emyaka egiri wegiti oyina expertise mu kino kireete kati tuyina obumanyirizi bwe twetaaga tuyina emyaka gye twetaaga katabo nkalina nsobodde okutuukirira mwami George nzija nakyo ekirala bobanga katabo kalina yes emyaka oli wakati wa 2 mu ogumu tona susa 3 munana oh, okay. Wemanyi oli mulamu bulungi tolina kirwadde kikusumbuwa nga nawo manyi kale waliwo ebirwadde ebiwona okugeza enjala bwoli emmere ojja kuterera kasenyiga kakuluma ebirwadde byomanyi nti baba bijjanjaba tebiwona nga nawo okimanyi omaze ebbanga ddene okimirira eddagala kiganye bwe tetujja kwetaaga ku mukisa guno nebwe bwolina ebyetaaga ebirala byonna ebikola ki ebikutwala deployment eno tugisuubira okugikola ng'omwezi tegunnaba kuggwako gwe tutandise olwaleero ekyo kitegeeza wiiki eno tuggalawo in fact wiiki eyinza obutawera kuba wetuba tugakola interviews ku lwomukaaga kitegeeza bayi lwakusatu lwakuna tujja kuba tumaze okukompayiringa lists ezo abantu bano abaze okwewandiisa era nga tutandise okutandika ku process yaabwe ey'okutambula abaanabuliwenda aba abantu ku screen mbandaba ng'olina abantu b'osiibula bano bo babadde balagawa abo baali bagenda ku batambudde last week okay. Babadde bagenda ku airport e Dubai bagenda kukola mirimu gya airport e Dubai nebo bagenda kukola nga ba aircraft cleaners okay. Abalongosa mu nyonyi enyonyi naye dugalanga bono tula mu basi n'ogivaamu so bagenda kukola nga ba aircraft cleaners naye omukisa ogwo currently sigulinawo gwe nninawo gwe guno ogwa baloaders abagenda okukolera e Qatar naye ng'oggyeko baloaders bano benjogeddeko abalina visa ne ticket ebyobwereere mu mbeera yemu tukyetaaga ba construction workers obadde eyo obadde muzimbi omanyi okuzimbisa bulooka omanyi okuzimba bulooka n'omusenyu gwe bayita mason omanyi okubajja oli carpenter omanyi okuweta ebyuma gwe bayita steel fixer oba steel bender ekikwatagana ne construction okirinako idea naawe tukwetaagira ddala ate gwe jjukira enamuka obukugu omuntu omulabu atasobola kukola bwe njogera loda n'omuzimbi asobola okujja nakola obwalonaye bwe njogera okuzimba ate loda tajja kukola ki kujja kitegeeza omusala gw'omulungi nnyo gw'asobola okukola omulimu gw'obwaloda era naawe oli musajja wekka waliwo abakyala bajja batugana nizogw'omulimu ngusobola naye waliwo abakyala betulaba ku site yes requirement ejja nga yeetaaga kyetuyita jenda nga yeetaaga ekikula ky'omuntu asobola okukola mwami mu mbeera yemu mu bbanga eritali wala okuva leero tugenda kukola interview za security abaludde nga bagala security mwe mwenna abaami n'abakyala
nga osobola okola nga security guard. Security guard nagamba tekikwetaagisa kubanga waliko majoba mu police ukastoba nga osobola okukola omulimu guno gwa customer care obuwanvu obulina height boba mukyala nga wenkana nga penyon futi nga 5 n'obutundu 8 nga ka height okalina oli mwivu bulungi oluzungu olwogera n'okuluwandiika security emirimu gino wegiri nga gigende Dubai era ne kata mwewandiise offices za fenzi gule buli kimu kitambulye ddala bulungi omanyi tutandise second half ey'omwaka lero era kati emyezi gino mukaga egisigaddeyo oye naye ne yaina ebiroto mu January aina okutandika okutunulamu kati tandika kwenenya to tandika kunenya katonda ntusewa ntusewa bobange ebiroto bigasegase badde bikyaganye njogera kugwa ina gyakolera ningofunayo katono umalo okulya emmere okwejanjaba enaku zino meetings enaku zina abantu abasinga bakolerera rent school fees za abaana bwe balabala mungu omwezi gugwako toyina kyoterese obango oluusi olina mubanja kwejanku keche omulala nasoma nine mpapula zange nonyezo omulimu okuva January mpaka leero nawe jangu kukeche wow botu kawo kukeche nonya tujja kutandikirawo tutezenganyo bwaba nga bali abalala basobodde okugenda nawo jagenda nawo jagenda okole era omanyita tukyali mubiri ebibuzo tebakya bitubuuza ebyo banaffe tuwulira abantu affe bagende eyo basanga ebizibu banaffe ebizibu gyebiri twongera okubagamba je tuba twaleyo ebizibu si tetekiri patso obulamu nja kukikonako ebizibu gyebiri okusokera ddala embeera y'obudde yeri omanyi bagamba abajja wana basinga boogera birungi byokka nze na side eyo nja kutunuzaayo embeera y'obudde teringa ya wano wano omusana gwake enkuba bwetonnya eryo obudde bubeera nnyo musana ekyokubiri ndo manyiddwa okulya ku ttooke muwogo olumonde juuni kati ogenze mmere mukyerekyero ogwo bagutaddemu obunyamanyama bichapati chapati kuva maani mpaka maani weyagadde okulya ku ttooke ojja kuteekamu akasente kanjiko abadde omanyiddwa okusula ne mukyalawo oba omwami kati ogenze kutandika kusula mu kisulo nga kya lukale nga bw'olaba dormitory oba hostel abadde omanyidde maama bw'alwala nja kukkirirako e Masaka mulabeko naye kaakati ogenze kukola myaka emeka agenda sigala kwalo omuwuliza ku ssimu kitegeeza obwo buzibu bwetaaga omuntu alirwedde okubugumiikiriza naye nga manyi ku nkomerero ya byonna nja kukomawo n'obukadde bwange bubiri busatu buna buli mwezi bwe mankomewo ne miliyoni 7 oba 10 nsobola okutandikirako olwo gwe tutwala nga anoonya kapita wa bukadde 10 bwakomawo ne miliyoni 10 kapita bamuyina emirundi 10 so tusitukiremu nga bati gwogwekyayi naddala ffe abatali bamativu mu mbeera gye tuwangaliramu KHM nzigule era embeera eyo nejja gikuyisaamu ate oluvannyuma ojja kudda kwebaza Mirimu ki emirala gye tuyinawo mu pipeline nga tuvudde ku mulimu guno eno gwe tuba nti twetaaga like bano bo like tuli kushuwa mu mugenderawo mirimu ki emirala KHM gye tuyinawo emirimu gino gye njogeddeko egya semi skilled yes katwayingirira kye bayita professionalizing mulimu emirimu kati egijjanga professional yennyini kati tuyina ba accountant tubeetaaga Wow. Ba accountant bano lwakuba sitera kubalanga tuyina engeri gye tubanoonyaamu naye bwabanga oyinawo otuddaawo oli accountant oyina bachelors oyina ne experience ya myaka 3 mu kubalirira ebitabo tukwetaaga accountant ono afuna miliyoni 6 buli mwezi era kata bw'onookola interviews n'oziyita gw'osobola n'okujja ero ne tukuwa kubaga bw'ojja interviews ogenda zikolerawo ziri online bw'onookola interviews n'oziyita ng'omulimu bagukuwadde nga nawe ogenda okola ki okola so tuyingidde kye bayita professional jobs ojja kuba oli awo nga tusaba omusawo dokita awedde emirimu nga tusaba omusomesa awedde emirimu so buli muntu leero alina kutandika kwetegeka bw'abanga alina ekirowoozo ky'okugenda okukolera ebweru w'eggwanga lino alina okwetegeka n'ebiwandiiko paspoti ebiwandiiko bye by'obuyigirize emyaka nga teginnamugendako waliwo ajja leero ku ofiisi nakwase naku munange ekirowoozo nkifunye naye emyaka giyingidde 45 kitegeeza ekirowoozo akifunye leeti ekyokugenda wa ebweru kubawo emyaka 45 gavumenti emukubiriza asigale wano alabe engeri ne kyasobola okwongera ku ggwanga lino so ono omuvubuka ono leero bw'obanga okyalinamu amaanyi agakola emyaka gikyali saidiyo jangu KHM International Consultants embeera tugenda kuba tugitereeza nja kumaliriza n'akalowoozo tosobola kutegeera nti oli w'amaanyi okutuusa nga okubeera ow'amaanyi kyokka ky'osigaliza okubeera akabwa kasobola okugoba ne kakugoba ne kakugoba akaseera ne katuuka nga w'otuuse waliwo ekisenge tosobola na kweyongerayo n'okyuka n'osala n'ogawaye katufaafaagane ate bw'okyuka n'okatunuulira
atene kaduka niwebuza obadoddu kirachi lero bubude boyino okusalawo okubako kyotandika mbula muubo ate kyosazewo kitekeke ebikolwa keche muzigule sobola kuyambako nze wakaima Kerchum International bweba kugambye gwe anonya omulimu totula tobereyo mwami wakaima aliwo okukiyamba katonye kulandola amazi tekomewo.